Ebisinga ku ggulire eryo tugenda kuba tubikutuusaako mawulire gaffe agaddako. Ate poliisi esanze akaseera akazibu okutaasa omutuuze abadde agudde ssentebe w'ekyalo mu Malaka ng'ono abadde amulanga okumuziyiza okusima ennyumba gy'agamba nti bawe yaleetamu ebyawongo. Bino bibadde Mabweru mu disitulikiti y'e Wakiso. Nantebe wa Nabweru Dorothy Nancha yeezoobye n'omutuuze we Margaret Nalule abadde ayiye abawanvu n'abampi mu maka ga bba Edward Makubuya ng'ono yanuba emyaka 2 emabega ng'entabo eva kuleeta ye byayise ebyawongo nga byamulemesa n'obufumbo. Ababiri bano bafumbo bampeta nga balina abaana 3 era bonna bakozi ku kitebe kya disitulikiti y'e Wakiso. Nzala w'abaana bameka 3 nasanga obuzibu omwami wange yagula amajini ng'ayagala obugagga olumbe ne lunnuma okukamala nze namala ebbanga lya myaka 2 nga sagata na mwami wange. Okusinziira ku Nalule agamba nti baze baafuna obutakkaanya nga kino kyava kusaba bba okuzzaayo ebyawongo bye yali aleese waka ebyali bitandise n'okulwaza abamu ku baana baabwe buli olutatadde ekyamuviirako n'okudduka mu maka gaabwe. Newankubadde Nalulaze n'ebbaluwa eva ku bakulira abasawo mu Wakiso ssaako ne poliisi okusobola okusimula byayise ebyawongo ebiri mu nju, Nancha Nantebe w'ekitundu kino tabiwuliriza nga gye biggweredde abatutte kaguddeyo. Bano bagenda ku poliisi nga balina ebbaluwa. Poliisi yekulembera wano baatulondera ki bano? Muti oyo omukyala gwe asawa twamusimba mu musana. Mu kwogera kwe ategeezezza nga bano kye babadde bakola bwe kiri ekikyamu bw'atyo n'asaba okulinda okutuusa nga nannyini nnyumba naye azze. tasobola kutekulenya wano ayiwo alinde bbaawa w'omukyala. Nancha era akubiriza abakyala okukomya omuze gw'okwanika obuziina bw'ababbaabwe obubeera mu maka kuba kiswaza abaana baabwe. Nsibirira abakyala entanda nti wembeera mukyetaaga abaami bwammwe tonobanga agenda bino byonna biva mu eyo embeera. Wano Nalule wasabidde bekikwatako okumutaasa okuva mu mbeera eno esibidde abaana be mu matigga. Makuba yetaaga saddaaka ayagala kugaggawala yasalawo mananye munyuminyumi n'omupiira byomwatunulira ensonga ya Makubu yabba wa Nalule bwe tumutuukiridde ku lukomo lw'essimu olutegedde nti ayogera ne bannamawulire bw'atyo n'ajjako essimu. Hello? Josephine Lunkuse ne Doreen Nambiru be bakusakidde eggulire nno ku Lwabukedde TV.